Ekitongole kya gavumenti ekirungamya n'okulondoola emirimu gy'abasawo ki Uganda Medical and Dental Practitioners Council kisaze eggoye mu kwemulugunya okubaddewo okuva eri Muhammadu Kabanda abadde alumiriza eddwaliro lya Old Kampala Hospital okumusimbulizaamu ensigo ye eya kkono mu bumenyi bw'amateeka. Medical Council yakozesezza abakugu mu nsigo n'okukuba ebifaananyi by'ekisawo ne beetegereza ebbaluwa n'ebifaananyi Kabanda bye yeekubya mu malwaliro okuli Malcolm, Nsambya, Mengo, Mulago ne Kampala Imaging. Ebyo byonna biraze nti Kabanda tabangako na nsigo yakubiri. Okuzaalibwa n'ensigo emu buli bantu 75 ku 1,000 omu abeera omu ku wano obanze oyinza okuba nga olina ensigo emu nga tomanyi, so kibeerawo si kyantu kyaki ekitabeerangawo. Bano bategeezezza nti tewabadde ensonga lwaki Medical Council eddamu okumukuba ebifaananyi kubanga abaakuba ebyasooka babeesiga bulungi. Ebizuuliddwa biraga Kabanda olukindo lwalina ku lubuto teruyingira munda kukosa kitundu kyonna lwa buwanvu bwa sentimita emu yokka. Okunoonyereza kwa Medical Council kukizudde nti teri kitundu kya munda kyakwatibwako kubanga ensigo zibeera n'emisuwa ebiri, omusuwa ogutambuza omusaayi ku ludda olwa ddyo n'ogutwala ku kkono, wabula mu bifaananyi bya Kabanda omusuwa omukulu tegulina kasuwa katwala ku kkono ate n'omusuwa omukulu teguliko lubale yadde akasaze ekibakakasa nti ensigo eya kkono teyazaalibwa nayo nga y'ensonga lwaki emisuwa gyonna giyiwa ku ddyo. N'endala yonna gye mugenda okukuba egenda balaga ekifaananyi kino kyekimala entuugo mu kibya nti omusaayi oguva omusiwa omunene oguva ku mutima ogukka wansi eno mu lubuto yonna gwe guno guboogerako guno. Kati gugenda gugabanya ebitonde ebyenjawulo, gugenda mu kibumba, gugabanya mu byenda, naye kati kyetwogerako gugabanya ku nsigo eno eya ddyo erabikawo. Kaakati wano tuba tusuubirawo singa kidinere ensigo eno ebeerawo eno, tuba tusuubirawo omusiwo ogukola ki ogugendayo. Naye nga bwe twalabye ebifaananyi bana babyagadde tusobola bibawa sayidi eno eri smooth etambulira ddala, tiwali kagundi konna kavaako, tikuli kavaako konna wadde kulaga nti oba waliwo omuntu we yasala konna. Ekitegeeza ku sayidi eko tikwatondebwako musiwa guva ku ayota eno oba mukyatugera biology oguba ku musiwa guno omunene tikuli kivaako kigenda ku kkono. Kyetwalabye omusiwa ogwokubiri okuyingira mu nsigo eya ddyo, ekisoboka nti ensigo eno eya kkono bwe yali etondebwa yeegatta n'eno eya ddyo, y'ensonga lwaki ensigo eyo nene okusinga eza bulijjo bakibategeezeza, era y'ensonga lwaki omusiwo guno ogwokubiri gwagenda eyo. Bano bawadde Kabanda amagezi nti bw'abatamatidde na bivudde mu bakugu waddemba okuddukira mu kkooti enkulu mu nnaku 9, wabula alabuddwa obuteekubya bifaananyi bisukkiridde kubanga amasannyalaze g'ebyuma byateekebwamu galina obulabe ku bulamu bwe. Wabula Dr. Katumba Ssentongo akulira ekitongole kino alabudde abasawo okukyusaamu bafune empuliziganya ennungi n'abalwadde be bajjanjaba omulina okussa mu buwandiike buli kye babeera babakozeeko. Obwo bubadde bunafu bw'amaanyi ennyo eri abasawo, naye abali mu kusomesa bakitadde mu kalikulamu. Abasawo abasinga tibamanyi kwogera eri balwadde era n'ebizibu bye tusinga okufuna bivaawo. Si Kabanda yekka yatawaanyizibwa okubuzaabuzibwa ku kuggyibwamu ensigo. Medical Council egamba nti buli mwaka efuna okwemulugunya kw'abantu abali 50 abateebereza nti abasawo babeera babakozeeko babaggyemu ensigo. Gye buvuddeko Kabanda ne munnamateeka we Erias Lukwago bategeeza nti bagenda mu kkooti yejja okusalawo eggoye ku nsonga eno. Etteeka kusimbuliza n'okugaba ebitundu by'omubiri lyakayisibwa Paalamenti gy'olyabalamu. Abakugu bagamba nti Uganda weeri esobola bulungi nnyo okusimbuliza ebitundu by'omuntu naye nga kikolebwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Carlton Gy'abasawo, BBS Telefina. Okyali ku BBS.